Nyinako ekiseera we nagenda ewa pasita okunsabira nga tuli mu prayer room. Nagenda wa Pasita Bugingo, era namugamba, "Nze wa pasita kunsabira." Eh, naye nga muli waka. Eh, kubanga ewaka waliwo omwami wo akola ensobi, musobola okuyomba, olaba obunafu bwe bwonna. Kati naye ate amafuta agamuliko, olina okujja no submitting under that anointing ofuna ekyamagero. Kati abaweereza, kino ekintu bwe musumba bw'alangirira, nze ndi omu ku baweereza mu House of Prayer. Ekibuzo kiri nti nze nange njagala ova mu muliro oba ndaba mwami wange ya tugenda genda kamutegekera engoye, tutulabe batandika osaba, ntuule emabega y'ekituuti nfune bennyumya nabo. Awo. Era kyangu osanga enkuŋŋaana, mujja kunsonyiwa bamu, ng'olaba omuweereza tali mu kusaba. Naye nga abalala bali serious. Nga bana basaba. Bali serious. Kati nti omuweereza, luno olunaku naawe lulwo. Okubeera ng'oweereza Katonda tekitegeeza nti gw'ataakaza omulabe was kati oli immune, tokyalumbibwa. In fact, abaweereza abaagala nnyo, kubanga bwakkuba abalala abanafuya b'oweererezaamu.